mugamba mutya mwe nabale ku channel ya Fate bwachaiti chaiti YouTube channel ya Fate chemba 7 mugende masino jikata ku kigenda kuba kirungi nyo bantu banji musaba nye namba yange yesimu enamba yesimu yeno naye ngokusinga ekola ku WhatsApp enamba yange eri 0 musanvu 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 chinana musanvu asatu munya 0 emu yeyo WhatsApp namba yange gusindika message ja kuba nkudambulungi nyo nekirala Facebook jeri eitibwa chaiti oso jigendako bulungi nyo tuina YouTube channel endala eitibwa LN256 iyo nayo jeri tutekako byakulya byokka tutekako byakufumba byokka byitutekako era natandise dobisa ko kwebiri bulungi nyo bwekitwe bwekiri mwebale nyo kubera ku channel ya Feno eitibwa chaiti kirungi nyo mbagala nyo kubabanje mujega seko musaba nye namba yange ya WhatsApp subira mujifunye bulungi nyo mwebale nyo mbagala nyo mubere bulungi mweraba.